zobute Sogambandute Chana kwe omulimi bwabanga sika tamanye sikeli meruka kuba lukaba yagera Akanya kukira lukwasiza nokukolera Nga bwafuwira obugalo omukama manukule Chimoni kuchikolo kwenye teke sida Nga fukira fukira kwenta dosalida Kulaba onize nike kumutime kwetimbie Esuvili genze ayo Kunze kwe walio sivite nga sivili kone matite Chizute ubera bute katiko nina kayimba chana gwe obanga wakatwe mbako sorry for you kubanga luimba olulugenda okusemba ona ko lwalero lotukomieko bambi paka next saturday joy tabula yeah. Kayondo yadda wakuvai bamubako musajja wa fetit chamulaba gwo byogera gwani yagandi bamubako musajja musajja ati yatuwasa zombozi za marwa yatuwasa musajja Mbozi za amarwa. Niveke vyo. Tugende kule ila Kayondo muhindi. Leila Kayondo ngo muhindi. Alina. Aino busobozi. Nenze chizibu changene Leila Kayondo. Chidichimu choka. Kubabio nanda babisobola. Asobolo kufuna video ze nungi. Asobolo kukula mstudie nungi. Ande chisingo bukulu ye njini alavi kaburu unzi. True. Na ye. Nzendoza muyiza alemeddwa kuzula omwana wa toyo. Ati tumuzule tuti alibichi ye. Aiya banga kati nzenyi mapuli limba luli 2 number 1. Kabuzibichi. Bigambo binyi nyunyunyunyu kumukumo bulwa muchokola chino olinda bulinzi ka chorus number 1. Number 2. Nensengeka ye bigambo munnimi zonna sina mu Luganda lokka ne mu Luzungu. Waliwo omuntu anjo kunyonyola ekigambo. Nagamba you see the journalist don't have the capacity to understand olio mulanaja na government we don't have journalists that are adequately knowledge with ABCD nga ekibigambo bitono obubaka bonno obufunyi kati
mukuyimba chikuru nnyo wakuyimba nako kulimunga poem tolina okunoonya ebigambo ebikwata omuntu ng'ate bitono ate nga bijjukirikika mangu okay. So nze kyempulira nti oluyimba luno luli tuwadde omuyimbi mulungi nnyo vidiyo nnungi nnyo alabika bulungi nnyo n'eddoboozi erisobola naye mpulira nina omulimu gw'amaanyi nnyo okuwulira ebintu byonna mbitegeere nnyumirwe n'oluyimba kubanga ebigambo lwe biyitirira obungi ate nga si bironde bulungi melodi efa okay. Owaayi kyana gwe luli mutulu baki bate oluyimba lwa zuuku luyimba lwa zuuku afro zuuku yeah. Kati Leila Kawenda aina kusubula nsenene aina kutunda ngoye no? aina kola chi aina kuyimba aina kuyimba ademo kumagezi eh ademo kumagezi okay. Nsonga lwa eliye olabye musiru sigama nti musiru ngamba alina magezi na yeyongere ko kumagezi ategire what makes a good song Leila Kawenda aline dobozi dunji fine Leila Kawenda alabika bulungi fine tabula abyogedde nayo luyimba ze mpulira muntu alwana she's struggling mbwe kati nkwagala nnyo wole ate wagenda buwulira kulwana kwoka right from the beginning of the song up to the end bangambye nti batoyimbe yaka akayimbo osobola okulaga abayimbi example ono radio yamugambi nte nte bati bamuzimye naye obwafala kalyo nsomira mira kajanja bakuyose bati tosobola kukola hiti oli mukumanyira abantu obabuze emirembe oli nte bate ogena kula yakayimba tebasibirangako mutoyi ng'atabidde emi asike kwesi ogena kula yakayimba naye akayimba asobola okukakola otulaga abayimbi bandibadde bakola batya abakimanyi bakimanyi kakati tugambe nti yeyasomesa president Museveni yeyali badde atuyabaddeabeera president okay malaizoningeko naf yagenza okwogera ekyo ndooza nga alina ebintu ate tuleme ku reasoninganga nti naye tuleme ku reasoninganga nti okay fine tudde kulayira ebyo bibeerawo namawulire oba kasengejja we accept criticism yogera byoyagala okwogera kuba naawe yogera byoyagala kubanga naye njogera byoyagala nze nsigala nkola ki omanyira tumale kulayira kayondo Leila Kawenda arwana omuwulira nga arwana omuwulira nti ali tuwadde tali melodious at all oluyimba because really packed lulimu ebigambo bingi nnyo ate ne choice y'oluyimba kati oddoboozi bw'oba omuwandiisi bwolimu kaikire Leila Kawenda kakuwandikira oyo omugobe eyakuwandikira oluyimba oyo omugobe bw'aba nga awandiika ebigambo apakira ebigambo bingi nnyo oluyimba style ya zook style eyo ebaamu melodies zirisimpa ebigambo mirembe sweet melodies ebigambo si bingi nnyo genda owulire ula ule olwakasaavu owulire engeri gye lwapo joseph bajja kuga ebyo byadda lwaki abantu obazza mu bintu byeddaolonio bagamba ennyimba eziriwo kati eziriko awulize luyimba kyoluliko kati awulire zook music oba awulire ennyimba enkadde abasajja ba Morgan Heritage bajja wano ne babagamba muwuli bwe muba mwagala okuba abayimbi abalungi mukwate ennyimba enkadde ze muba muwuliriza Morgan Heritage bebaana nzijjukira bulungi nnyo ku radio nga boogera mukwate ennyimba enkadde ezo olizi waba zuuku wuliriza ku zuuku omukadde bwaba kiki muddeeyo abo abasajja bakolanga music mulungi nnyo for passion newoli no this is a plastic song no feeling mumpe makiseza Leila Kayondo programu eno njagala kujigala bafirimbi bajje bakyuse set ate munaye tweyongereyo maaso tujja kusinkana olw'omukago olujja ssaawa 5 mpaka ssaawa 6 jeitabula muwadde 3 ate bate 2 tuva ku namba 5 mpaka ku namba 1 tumanye oluyimba luliwo olugenda mu kasero kyana gwe by Leila Kayondo tik mbozi za mara bebe cool life without you Shifa Musisi the best summertime redeem k lulunji kansabale somewhere in London lulunji nze na manja Priscilla era nze manyi nti programu eno erabika ekunyumidde naye nga tofaayo mukwano n'endala zigenda kunyuma mpaka olw'omukaago olujja mukama katonda abankuumire happy new month bye bye Singing for you.
Tutu, obugombe pipipi, memuveyo pipipi.